Kubula ganti Ruto azemu na solo wako kodinga nga ya kakunga nyogulure bitundu wa makumi ya tano na kawuzi kamukuli chikumi atenga ye lairo odinga ya kakunga nyogulure bitundu wa makumi ya namu mwenda nobuzi busatu kubuli chikumi. Profesa George Wajakoya ya ina obuuzi buna kubuli chikumi. Ate David Waiza ya ina obuuzi bubiri kubuli chikumi. Ngobuluru baba na babili buobu gata kubo waka gati buawo tebaweza dechitundu echimu kuchikumi. Nebiva mkugato obuluru obwa ebifebilale bya londeddwa akabantu na dala ababaka mu parliamenti za Kenya entone enkulu wamune ba governor abamasaza na byebitongole bitandise okulangirirwa era nga mukuvuganya kuno abasajja ba William Ruto na abalairo Odinga bakyali mu kuvuganya okw'amaanyi ennyo. Mu bitundu ebimu basajja ba Raila Odinga beeriisizza nkuuli ate mu bitundu ebirala basajja ba William Ruto bakyakubidde wala nnyo. Embeera ekyali ya kimpowoze mu kibuga ekikulu Nairobi nga kubwa governor ebitongole ebivaayo biraga nti okuvuganya kukyali kw'amaanyi ddala naye nga biraga nti musajja wa William Ruto yandibanga ataasolo byeko kuwala Raila Odinga. Ebitongole byonna ebinaaba birangiriddwa mu kalulu kano tujja kubikutuusaako. Abayizi ku University ya Makerere nga bakulembeddwa mulowelu Joshua bekubidde enduulu eri akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Matayas Mpuuga Nsamba ku bya ssettendekero waabwe okuyimiriza okulonda obukulembeze bwabwe ekintu ekibajjako eddembe lyabwe. Bano bagamba nti ekisinga okubeera liikiriza ye University eno obutafaayo ku lunaku okulonda kuno lwe kulibaayo ate nga balina ebibasoomooza biyitirivu nnyo ensangi zino naye nga tebalina we bayinza kwekubira nduulu. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Matayas Mpuuga Nsamba yeewuunyizza nnyo engeri abakulira ssettendekero wa Makerere gye bakuttemu ensonga zino n'agamba nti ekontana n'amateeka agafuga ssettendekero ono. Naye ndowooza twetaaga n'okwongera okutegeera oba University Council erina obuyinza obuggyawo platform eby'eddoboozi lyawo omu ku bammemba bwabwe nga bayizi abalina okukiikirirwa mu kansul. Nkimanyi bulungi nti mu kansul abayizi bakiikirirwa. So kansu okubanga etuula n'esalawo byesalawo nga bekolerawo okusalako tibali mu kansu nze kya bulabe era kiyinza okuba nkisimbye mu bumenyi bw'amateeka. Yunivasite erimu abayizi abasukka 40 okubanga tebalina ddoboozi ndoza yenna akikola ate okubanga alina kyatamaze kufumiitirizaako. Kina jukirwa nti abakulira ssettendekero Makerere bayimiriza okulonda kw'abayizi omwezi ogwedde ogw'omusanvu oluvannyuma lw'omuyizi owa Uganda Christian University okuttibwa bwe baali nga bava okunoonya akalulu nga wabula ssaawa busaawa abayizi balonde. Guno gwe mulundi ogusookedde ddala okuyimiriza enteekateeka ey'okulonda abakulembeze b'abayizi mu University Makerere okuva mu myaka egy'ensanvu eyali Pulezidenti Idi Amin Dada lwe yawera okulonda abakulembeze b'abayizi ku University Makerere. Okunoonyereza okukoleddwa bannakyewa abalondoola ebyobuyonjo mu masomero kulaze nti amasomero ebitundu 46 ku buli 10 tegalina bifo bikyamirwamu bimala saako amazzi ag'okunaaba wamu n'ebinaabiro. Okunoonyereza okukoleddwa ebitongole okuli WASNET, Uganda Sanitation for Health Activity, SID wamu n'ebirala kulaze nti abaana naddala masomero ku mutendero gwa primary ne secondary bali mu kabi ak'okufuna endwadde eziva ku buligo olw'obutaba na kabuyonjo zimala ku masomero gaabwe. Yunia Musazi nga yakulira ekitongole ekya WASNET asabye gavumenti etuukirize obuvunaanyizibwa bwayo eseka buyonjo ezimala mu masomero kikendeeze ku ndwadde zitawaanya abayizi ne batasoma. Ekinnya ekyo kisaanidde nti kibenga tekisussa baana ana abakikozesa. Newe tuli kati buli kinnya kya kabuyonjo mu Uganda average egamba nti kisussa baana abasukka mu 7. Ate abamu bammemba baffe nga mbawulidde nga Water for People, USHA, bagambye nti oluusi gye bakola amasomero ge bakolamu beesanze nti amasomero agamu kabuyonjo zaabwe abaana basukka mu 10-15 n'amazzi. Tugamba nti buli mwana buli lunaku yeetaaga at least litemu n'ekitundu. Neeyo si situation eriwo. Helen Kasujanga ya myuka senkulu w'ekitongole cha Community Integrated Development Initiative CID mwennyamivu olw'engeri abaana abawala gye balagajjaliddwamu ku masomero ne batuuka n'okuwanduka mu masomero olw'ebbula ly'ebikozesebwa mu mbeera zaabwe ez'obuntu. Yasinta Nekesa akulira ebyokunaaba mu kitongole ekya Uganda Sanitation for Health Activity asabye gavumenti eteekewo ensawo ey'enjawulo eneesobozesa amasomero n'amatendekero okuyonjanga kabuyonjo.
Polisi ye Lugazi ne Njeru mu district ye Buyike wamu n'abakulira eddwaliro eddene Jinja bacha akonkomadde n'omulambo gw'omwana omuwala w'emyaka nga 18 agambibwa okusaddakibwa abantu abatannategeerekeka omulambo ne bagusuula ku mabbali g'oluguudo oluva ku mugga Kiyira okudda e Kayunga ku kyalo wa Kikola mu division ye Wakisi. Mulambo guno gwasangiddwa mu ssuuka enjeru n'eddibali ensolo enzirugavu ekiraga nti ono yasaddaakiddwa. Ayogerera poliisi mu bendobendo lya Sezibwa Fandere Mbutoto akakasizza bino n'asaba abantu bonna ababuliwako omuntu waabwe bagende mu ddwaliro eddene Jinja balabe oba yeye. Mu mawulire ag'ebyemizannyo omutebi wa ttiimu y'omupiira eya Uganda Cranes Shabani Muhammad mu butongole azzeemu okwegatta ku kirabu eya KCCA ng'ava mu kirabu eya Onduparaka mu kwetegekera sizoni eje ya Uganda Premier League. Shabani Muhammad atadde omukono ku ndagaano ya myaka ebiri ng'akyangira KCCA endiba era mu KCCA akomyewo omulundi gwakubiri nga yasooka n'abazannyirako mu 2017-18. Shabani Muhammad bwe yava mu KCCA agenda mu kirabu ya Raja Casablanca ya Moroko n'abazannyira sizoni ya 2018-19 olwo n'agenda mu kirabu ya Vipers gye yabazannyira 2019 okutuuka 2021 ate n'addayo mu Onduparaka. Munafuso omuzannyi ow'omusanvu omujja cases ebe yakagula mu kwetegekera sizoni ejjanga abalala kuliko Sishungu Kankonde, Moses Waiswa, Senoga Muhammad, Faizo Wabiona, Said Mayanja ne Alan Yenyou. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0972-699-337. Abanywanyi abokulusegera abeyali President wa America binojjo John Donald Trump batadde ekitongole ky'abambege kya FBI kunninga kinyonyole kwe kyasinzidde okuzingako n'okwaza amaka ga muzeyi Trump age Mar-a-Lago agasangibwe Florida. Amaka ga Trump gana abasirikale baagazinzeeko mu kire ekyakeseza olunaku lw'eggulo ng'evunvumo zigamba nti balabikanga banoonyayo biwandiika eby'enkizo ebya gavumenti ya America biwunyawunya Trump byalowoozebwa okudduka nabyo okuva mu maka g'obwa pulezidenti n'abikukulira ewuwe. Kaakano basajja ba Trump nga bakulembeddwamu eyali omumyuka wa President Mike Pence baagala ssaabawolerezo wa gavumenti ya America nnyonnyole mu bulambulukufu ate mu lujjudde ab'ebyokwerinda kwe basinzidde okuzingako n'okwaza amaka ga bigegere John Donald Trump ekintu ekibadde tekikolebwangako kwe yaliko President wa America yenna. Trump mukambwe okukira omususu olw'ekikolo ekyamukoleddwako nga baba wagizi be bagamba nti kandi baakakodya ak'okumulemesa okuvuganya ku bwa pulezidenti mu 2024 nga bw'ateekateeka nga kirabika nti agenda kulangirira mu butongole nti obwa pulezidenti abwetaaga. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Chapa Safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwakinoganya nti China y'ensi esinga endala zonna mu ssengendo sensi okuweesa emmotoka ennyingi nga buli mwaka China eweesa emmotoka ezisukka mu bukadde 28. America yakubiri ng'eweesa emmotoka ezisukka obukadde 12, Japan yakusatu eweesa emmotoka ezisukka obukadde 9 buli mwaka, so nga Bugirimaani yakuna n'emmotoka ezisukka mu bukadde 6 buli mwaka, Buyindi yakutaano eweesa emmotoka obukadde 8.5 buli mwaka, South Korea ya 6, Mexico ya Musambu, Spain ya 8. Mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa worldmeter.info. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.